Uganda bakuchinzo wedda benize Bakukerera balangira babawa Uganda baneya gala masanyu Muuliriza wa Kwao Radio Oina kyeweebuuza ku buwangabwo Bakuloga netumanyi lwaki bakuloga Olina olutwe nga buli omu olunwe alusimba mu gwe Oyagala kudda ku lutindo lwa bajjajjaabo Oba oyagala kumanya nakikwatagana ku lubaale wa kikaakyo Na lwaki yagana okutereera Tukusaba Wekumi ku Kwao Radio Intabiro ya magezi okumanya n'okutegeera Kwao Radio Inkuzi y'obwangwa n'ennono kwa buli muntu Kasana kwenye kudenge ili msukurumo Echitiwa ni tendo Tunachidiza nga abo wala sukurumo mbili msonga Elio kusasana kwenye kudenge ili fiyo kutonde Asiye mkuru kabona kwa nduru mansi lukumpagala Sisi ndio kumutana mwaka kutonda Mbeba za mwenda wa tugo vili mde Ilava cha tukuru na mkuzi cha suso Mwema li nyo mwema li edala Muganda gize santuwe nkaji wen nakatu Mwenta mwenja lide Ndiko mwukule ni mkuri uwa mwoyo Na mwaka kutuwanda jitusinzi Dibe mkono kwenzi Uchia kwa mwaku ili nsonga Ndi mwuri vili vila jaji yange masuka kapanda ula Chikuira Kau TV Peji ya fea YouTube Kau TV peji ya fea Facebook Salongo Kayondo Kabona kwa hindi LUMANSI LUKUMPAGALA Nesengu kabona kwa LUMANSI LUKUMPAGALA Eyo na mitimba kana jaffe Kutukolo uweleleza Obobu jaja fobu jaja kutulondola Anemi kutu ujo na Kutugava nila Emele yogu umoyo Eja WhatsApp nini kala Mwenaba tumideko Waliwe jimu jembele yunga nimu kamoli Nange nimu izi Kwa tukiriza ndio kuhiga te kukoma Nange nchai gira nchai gira kumoli Nga nange bumunji gira kumoli Oye nakiriza nti mwuso cha higa Chitegeze ucha sovoro kuhiga Ucha sovoro kwe yongira kuko chuchodina Urugendo la feo nurobu tume Urale leo nsinzide mwuzimbe ya mkama wangi Umisaji omkuru omulangira Wagula tudembo wa sewa mara Uvali mwenye nyota uvende sumeko Iyo wa sewa mara Wansi atudembo chukundo cha wa mwena Bamu hivina, bamu agala, bamu suta, bamu wana, bamu gulumiza Evi la evi na Tuchimanyi mruunyi ntichapa mchitundu chundu icho wana Wakati woku wanikenjiwa mwezi ni mwenyeji Ngevi tikilo Wakulu uvali, uvali ite gulumizo Mwono mwaga chitundu Tuchimanyi mruunyi chigambo kwana chitekeza wangu Speed Kwana mwaga chigambo wa mwena Jaja foyo mulangida Ekateleke Kiswela, hao mune vifia vila libi nja uro Jatu deira, jatu ula jakole ni mje Usa joyo mlangila Walwe ya mbuiza na ngamba Tituwa hache nda kuzino Chitundu tundu chaba na wafubuka Balumidua nyo, ove mandwa Iyaja jafewa mwe ya Yesinzo kule mbe na mungu Akutundu kana kuru walo ulo utavaro Ulo kubida kutiko Kicho kubida mchili inti Era jetulimu, ovo mulendo betulimu Abana bavubuka bagenze nyo batu wali duwende chitundu cha masani Omuli ebidongo ebidula na ebidula byonna Sikiza temukama afi jende wa mwena Aino kutandi kila kwa abo bavubuka Atenga tumenye ti abana bivana bawe ncha Tiremi kemi kwa jiguli ze chibida Na nchizize nchi dingana lunye Nti nsanji zino nubali Yagenda chuso obufu kubanga wa yusuali chusa maso chuse mbubo Nubali nata niko kubanga Abana batu okutandika n'emyaka emimpi ddala kasita omwana abasobola okwatula n'ayogera ettabalo linnina akasemba y'okukola emabega kaawo era mwana bamwalimu akaana ananyonga abwana buto buzira nyonyi baana ba mutabani wange kaziwe abaana abo baasamira ate lubaale bwe bamutuddeko omuzimu n'emyoyo emirala toyinza kumuleka kubanga okutabaaza tekuliiko myaka Wabula, lubale guwaba kute, yone yebele nkondo Baba nti nkondo, barondamu ekira obunene, era barondamu ekira obuzito So lubale wavayo na mulinya ku mutwe N'abanda, n'atala, n'ayasa, ejoba Ate nga sinze mutuddeko, ate sinze mulagidde Oba sinze mwide nti bakola bwe bati Munnange toyinza kumuleka kubanga Mungo temuli nkazi temuli nsajja Ate ne mulubale tetulina mulubale muto Lubaale atudde kaana akato, tubali lubaale naye kalubeera kalubaale kato, nedda, ye lubaale asigala mukulu. Era tusamizza ebika bingi. Kolabanga akaana akato, mwana ttu,
nekatula ko muzimu gwa bajjajja mwe omukadde omukadde no ddala okukirana mwe abakulu abasamiridde ebika oluusi ng'obuyinza buli ku mwana oyo omuto kivaga nti obukire obutume obw'obulonde bukira obuzira nga tukyali mu lugendo olw'obutume nga tuli bantu abaatumwa ku mwaliro guno gwa jjajjaffe Kitinda ne ku mwaliro gwa Nnabulamu mwe tukakkalabiza egy'obutume waffe tuva mu butume ne tuyitibwa otuyite ne tuvaamu obulonde so tetulinyooma oyo yenna atuuliddwako abeera yayitwa olw'ensonga era basenkulu bannange mwenna abakubiriza batuddeeyo era abatugoberera omwana yenna bw'avangayo ne bw'abeeranga muto byonna gyona abaoli ng'owummudde ne bonaaba ng'oli bweru ne bagamba nti munnange omwana wuli wa myaka 7 atuddeko jjajja akuyita dukanga mbiro dukanga zambwa oyo omuto gw'olaba ng'omuto ayinza okuba nga munnange ebimu ku ebibadde bikutte nebibadde bisibye embugayo oba amaka g'obadde oyagala oba mmotoka n'ebirala yandibanga oyo omuto eddusu lyagenda okukufujjako oba okukansirako mu bibatu byoba mu kyenyi kyo mwana ttu nga webugenda okuba okusumululako tulina okusoomooza kirubaale ebiseera ebisinga gyana tuwandako eddusu mu ngalo zaffe oba mu kyenyi naye n'otunulira omuntu nga muntu mukulu azze maaso ga lubala z'okuwuza lubaale lubaale amwagala lubaale n'amukansaako emirundi ebiri naye nga tukimanye bulungi tubaale wakansaako emirundi ebiri oteekeddwa okweyisa muki mu bwenyi naye ng'oli alabira ddala kiringa ekyobwenyinyaze nnyo okweyisaako eddusu eryo jjajja lyamufujjizaako naye nga tetugamba nti lubaale yamufujjako eddusu lubaale yamubikkako akasuya ato awo twegenderezeewo nnyo mwenna abakyagenda mu maaso g'embuyaga nga mwagala kusaba musaba kusaba kusumululwa jjajja bakufujjangako eddusu munnange eddusu eryo si butwa kkiriza obagaana eddusu lyeyiseeko eddusu liringa eryokunyooma oba liringa eryokulaba nga eryalina makulu naye tuddeyo mu nzikiriza ziri nze z'empitayiro gy'empitayiro ekimotoka ekyo ekyaleetebwa bannaffe abeeru kyenna nitukibuukira nga kyanzikiriza balaga enzikiriza engwira zonna basiraamu baprotestanti bakatuliki balokole n'abalala that is your gentile vehicle of spirit and psychological enslavement kitundu kya buddu twadda mu kimotoka ekyo ne batufugiramu obwongo bwaffe ne tugoberera ne tubanga ebyana bya trailer nti omutebe gukulembera bwe guweta ekyana bwe kinaawetera ewala ennyo era kijja kumaliza nga kigoberedde ekitwe wabula njagala mufuuke ebyana ebibadde biwalulwa weekutule ku kitwe njagala olabire oba otwala ekyokulabirako ffe ngaaba bajjukanya ekyana kya tuleera kitikkibwa ku mitwe oba kiweekebwa oba kiwalulwa emitwe gya tuleera egy'enjawulo kale nno obadde leero omukatuliki nga gwe mutwe ogubadde gukusika n'ogendako mu basiraamu n'ogendako ewalala mwana ttu ke kaseera okuba enkyukira oddeko ewaka tujja kukwaniriza n'essanyu era tuligamba nti abaddaga ezzadde tugamba nti abaana baakomawo eka obujjajjaabwe obujjajja buba londoola obulamu obw'ensi eno tukkiriza nti eddusu lino eri mu biri ebitabo mu kitabo kye mpita Manual of the Human Control oba gye mpita Catalogue endagiriro nga bw'olaba nti webakola firiigi webakola essimu n'ebira kweyako kye bayita Catalogue oba Manual kati ebitabo biri mu Manual endagiriro mu kitabo ekyo mulimu wetulaba nga bagamba nti oyo gwe bakkiririzaamu munnaabwe Yesu yakwata eddusu n'awanda mu ttaka n'alikolamu enfuufu n'akolamu oba n'asiiga ku maaso ng'omuntu omuzibe w'amaaso naye nga bw'otunulamu n'otunulira ku nkola y'eddagala oba mu nkola yonna ey'obusawo oyinza okunoonya obuvumuzi bw'enfuufu ku maaso ku muzibe w'amaaso we buva nga tolabawo wabula amakulu abeekusifu gaaliwa amakulu abeekusifu gaali mu ddusu si nfuufu yeyawonya kubanga tunaibunya enfuufu wegisiiga ku maaso g'omuntu ate geeyongera kulwala wabula ekyaliwo ekikulu lyali ddusu ng'olwaleero bw'ojja jjajja n'akuwa ekyogo n'akifujjamu eddusu emirundi ebiri jjajja n'akuwa eddagala nga ogenda kulyeyengera n'alifujjako emirundi ebiri oba nze senkulu oba nankulu oba jjajja w'abaana yenna oba mwana wange Kaye n'akwata eddagala n'alikwata n'afujjako emirundi ebiri n'alikuwa eddusu kiba kitundu kya kujja buyinza obuyinza buno nti Katonda yafujja eddusu era Katonda asiiba afujja eddusu obwa Katonda bwe tukkirizaamu mmwe wabula nze nga nti obwasooka obwaddundi obwannamugereko bwakibaawo bufujja eddusu ku muddo gwe tukozesa buli lunaku
omuddo gufugibwako eddusu ate ffe tusobola okugukozesa ekitegeeza nti omuddo guno guba guwereddwa omukisa buli lunaku ffe tusobola okugenda maaso n'okugukozesa nga tunoonya obuvumuzi emiddo egimu tugiryanga emmere etimpa esunsa ensugga alakuba nti aliko kabaka tolina kulya nsugga doodo nakati n'ebirala tubiryanga omuddo ate tubiryanga eddagala kubanga tukimanyi nti ekisolo kyekikisoloza ku kinne waakyo ffe tusolooza ku bibala tusolooza ku bimera tusolooza ku nsolo kyokka n'ensolo nazo zitukola ki zitusoloozaako tulina ebintu byetwafiirwa bingi byetujja okugenda nga tujjukanya mutendera ku mutendera oba mulembe ku mulembe abantu okusobola okuba nga bakomawo ku bujjukiro bwabwe kubanga tukyalubeera ekitekoloka kano bijo n'emirembe gyonna ebiseera ebisinga nsooka neetekawo kye bayita ekiggula lujji nsooka nenandaggamu wadde abamu wagaye mbwe kikulu njogera nnyo nga sinatuuka ku mulamwa naye kibwe kiteekeddwa okubeera tetuyinza kutuuka butereevu ku musomo ate oba ne bwogenda ku terefayina kusooka ne kubaako obulango ne batoka bakutuusa ku musomo nga bwegulina okubeera mu butereevu ne bw'obeera mu ssomero basooka ne bakuwa ekizambozi ne balooka bakuwa assignment oba ne balooka bakuwa waaka so naffe tusooka ne tuyita gye tuyise okw'ebyo bye tulina okusooka okukoonako oluusi nga tebiweza musomo wabula nga tulina okubiteeka mu misomo gino abantu musobole okutuuka ku mulamwa nga musoosere nga tusoose okuteekawo kye bayita ekiggula lujji oba ekiggula mwoyo kale nno abo bonna abasuubira n'abaagala okulangira ku peegi yaffe eya senkulu kabona kabona lumansi lukumpagala ng'oyagala okulangira ku YouTube peegi yaffe oli wa ddembe nnyo okuntuukirira mu inbox yange ne tubaako bye tukkaanyaako ku terms and conditions n'otandika nentandika okubalangira ku peegi yange kubanga abamu bazze bambuuza neetaagisaaki okulangira ku peegi yo wabula oyo yenna atambula mu kimanvuuli kya yulo gyentayiro kiri kye nabanyonyodde ekimotoka ekyo ekyenzikiriza engwira ku peegi yange tolinaako kibanja era tutawaanira ddala nga nange wesinza genda ku solot media wa ku tivizo n'endala sirumbye solot media wabula mpa kyakulabirako kubanga manyi tivi yalokole ate ŋŋende nteekeko ebyange ebyobujjajja kubansuya ne tuyinza kumpaako kiwanja kubanga ezikiriza zengwira ze zitukolera ettima mu bugenderere oba mu bugenderevu tuba n'emisomo oluusi noweebwa ekiwanja ku terefayina naye ate bwe bategeera nti by'osomesaako byabujjajja abalokole ne bayita emabega ne bagenda bagula platifoomu ffe ne basobola okutugoba ku ziterefayina naye twasalo tukozesa ezaffe ziri pasono zikawu tivi zinono tivi ne tivi endala zonna ez'enjawulo eziriwo mutabani wange alina bbaamu tivi tujja kuyita eyo nzikiriza tuli temutubadde bulungi naye naffe tetubali bulungi kuba kizibu nnyo kati okubeera ku YouTube nolaba vidiyo 23 notagwa ku vidiyo yaffe ey'omwana w'omuddugavu nga eri ku siya oba ku mulamwa ogwekwonunula weenoonye weezuule weetegeere weekkiririzeemu omale weetereeze omulamwa gwa leero nze mbuuzibwa nga nabagamba mugere mu comment sections muteekeyo ebibuuzo nze mbuuzibwa ekibuuzo kino nakyo kirudde kitutte n'emyezi egiwera sinakini kyeka kigenda kuweza mwaka kuba nina layina appu y'emisomo miyitirivu ngenda nnondayo gumu ku gumu ne nguttaanyaako mbuuziddwa ekibuuzo kino okumala ebbanga era mu kiddinganye mwena abakibuuziza mwebale oli yabuuza ekibuuzo kigamba ddala ddala omuzimu gusobola okwogerera mu bbanga sinakindi nga baggaddewo abaffe oli wakubuuza ekibuuzo ekyo gwe nga senkulu olwaleero wagenda kubaawo b'ennumba besijja kwogera mannya wabula njogera kubakkiriza bannange basawo bannange olwaleero tubeeko bye tukutaanya bwe tuba nga twagala mugutunyumire tugende ewattereeza abaffe omuzimu gulina obuyinza ogwogerera obwogerera mu bbanga ddala nga baggaddewo ekyokuddamu tusooke tumanya omuzimu kyeki gwe mwoyo ogwayambulwa omubiri gwe mwoyo ogwayambulwa ennyama gwe mwoyo ogwayita mu kifundiko ekya taata ne maama ne gwambala omubiri omwoyo gwe nagwo ne gutuka ekiseera ne guvaawo ne gufuulibwa omwoyo ne gugenda mu bubuze naye oluvannyuma ne gudda kale nno bino bye tulina okwekenneenya nga tugenda okuddamu ekibuuzo kino ekisooka omuzimu nze ekyokuddamu ekyange nga senkulu n'abalala bajja kwongerako bajja kukola sabumishoni ku nsonga eno omuzimu tegulinaayo buyinza bwonna newankubadde akawaayiro konna kwogerera mu bbanga abantu bangi babbiddwa naddala mu katundu k'okuggalawo olina wogaa nti baayise omuzimu gwa jjajjaawe baayise omuzimu gwa kitaawe
Okwogerera mu Banga ne mugamba nti ogulidde ekyo kikyamu nnyo kikyamu nnyo omuzimu tegwambalanga okunnyota eyogerera Mundege omuzimu tegwambalanga okunnyota eyogerera mu Banga olaba era kiba kikyamu okuggalawo oli n'agamba nti oyo abadde Kabaka Mukasa nti oyo abadde Kiwanuka oyo abadde Musoke bannange tutereze oyo obujjajja tuwagazise n'abalala abaatuddukako bajja kusobola okudda we tuba tutudde ku musingi ne ku mulamwa omutuufu ogw'obujjajja nannyonnyola ku musomo ogugamba nti waliyo amayembe agaggalawo ne mbannyonnyola ne mbagamba nti ye kubanga ekigambo mayembe kitegeeza maanyi amayambi okuggalawo kitegeeza tuba tukulyetinzewo ekizikiza naye nga wakolesa nnyo wakola emikolo emituufu okuddayo okwewola obubereberye okuddayo mu masooka kubanga ffenna tumanyi bulungi nti amasooka kyali kizikiza n'obwabbuludde ne mubwandawula bwatula mu masooka ne bulawula ejjembe serukeera bwatula muzikiza ne bulawula emyoyo gyonna bwatula muzikiza ne bulawula amayambi omusanvu amubereberye ne bakyala baagwo oba abazaana baagwo musanvu ekitegeeza ekitundu ky'endege kyakwasibwa mayambi ffe ge tuyita amayembe oba abalage bayita amayembe naye ng'ekigambo ekituufu kiri kyakwasibwa amaanyi amayambi so bwe tumala okuggalawo kitegeeza nti amaanyi gano amayambi nga wagawanga wakola embaga nga bwe ziteekeddwa okubeera wanyigulula kwe kutanga watabaala n'olwokuddako okuwanga amayembe kubanga nkyogera lunye tosobola kuwanga jjembe nga togenda nga ku ttale awo wonna oba oli ku kafu kivula nti banyi mbaga wangidde ate ne bajja ne tugasattulula era tukoze omulimu mulungi nnyo naye mwebala bagawanze kubanga abamu bagawanze nga ne bawangira baliko amabanja nabo baagaana okwetegerera nga bo tubagamba nkola bino tebakkiriza mwebale kubanga wajjajja ng'omujjo gawangulula ate musasula n'abakyagala era mwenna mumanye nti kino kyebakuwanga okiyita waserukera kukisattulula olina okukisasulira kubanga si yakikuteerawo jyangu bakikusattulule bakikutaaseeko oddemu oteekebweteekebwe ku musingi omutuufu olina okutambula n'okutambuliza obujjajjaabwo ejjembe ge maanyi ge tuyinza okutuma nga tutudde mu bwekizikiza ne tugamba nti tukutumye genda ku bijja egindi gy'olabye eddagala olireete genda mu maka ga gundi eri eddagala lireete genda mu kalina eddagala ebayiira mu nkokoto yali muzimbi yali injiniya baamutuma mukazi mujja n'ebirala oba muliraana yamutuma n'amugagana otera eddagala lino mu nkokoto munda ebyo byonna amayembe gabisobola ogenda okwejjuukiriza tubirabyeko n'amaaso gaffe oli nga yasse ejjembe mu bukaayi nga yalissa mu butuufu n'ogenda n'odayo kalinaayo gw'obadde tomanyi tayo nga evuddewo nga waliwo n'akatuli ng'ejjembe lyajjeyo eddagala eryo kati waliyo ebifo omuntu omukongozi gyotasobola kugenda oluusi omukongozi bayinza okutemera ku ttaka bayinza okutemera mu bintuntu bwe bityo ogenze kutegulula waliyo ebijja ebitatuukikamu tusobola kugendagenda nti ogyeyo eddagala ofuba muziika n'eddagala ebyo byonna tuddayo maanyi amabereberye amaanyi ag'ekizikiza era bwe tuba twogera ku kigambo jjembe twogera ku kitundutundu ky'amaanyi nabategeeza oba kankibaddiremu ejjembe mu buyinza bwalyo ye musirikale omusirikale atumwa ogenda okukwata ne mukamaawe bwe tuba tuzze mu daily life batuma sajenti agenda akwata ekkano batumye sajenti agenda aleete kaputeeni batumye sajenti agenda aleete geno ebyo byonna bisobokera dda kati ge mayembe mwana tu ejjembe Kabaka ayinza okulikozesa n'alitikka obuyinza n'aligamba nti genda oteeke under arrest omusambwa genda oteeke under arrest emmandwa bweti kati kitegeeza nti appointment is greater oba better than a rank singa ejjembe litumwa mwana tukegube omusambwa gulina okuliteeka under arrest kubanga liba litumiddwa nga lyambaddwa obuyinza oba serukeera lyambadde buyinza obwa Kabaka Mukasa lyambadde obuyinza obw'emmandwa yonna era tumanyi bunyi nti n'emizimu bwe gibeera emagombe giika empingu za jjajja Lubowa owa kinene oba kuzimu oba ssaabazimu ku mwaliro gwa kuzimu nga bwakuteekako empingu era bwe gudde omuzimu ku mwaliro guno ogwa kitinda okulonda nze okulonda kanaakulo okulonda kayo okulonda omuntu yenna omuzimu gujja kuliko empingu era gujja kuliko empingu za jjajja Lubowa kubanga buyinza nabasomesaako embagakawo ne mbagamba nti bwatona tambula tambula aga atanayitaayita oluyitaayita lulira okukoligo naye atanayitaayita ate nannyina okufumba nze olwaleero nali nyiyiddwako ejjembe Lubowa nabategeeza ejjembe Lubowa lisobola okutuula mu nnyota ssatu lisobola okujja nga litudde mu nnyota eyaalyo nga Lubowa ng'omusirikale lisobola okujja nga atudde mu nnyota eyaalyo nga bwe yakka ne kitinda asobola okujja nga atudde mu nnyota eya Kiwanuka kubanga yaduumira amayembe gona asobola okujja nga atudde mu nnyota eya Ssewamala omukulu yennyini yeesitukiramu ng'agenze kukola aresiti ekyo kisobokera ddala dipisi asobola okusituka n'agenda anoonye ababbi ku kyalo
Ila DPC njini akuteka kempi. Mkwande wali kuteka liga na DPC kusutuka genda kukwata basili. Kisobo kena damu ula mwavuli njou. Jena solo kusutuka naga ngeze ne mundu kuchitunu ngeze kukwata babi. Banange bintu bisomeza bilinga bya kusagira ne jembe omusajja omukulu somana so kwefula nda mukintu kyenyota ya rubo wa kubaya mwetekea tekera na yamba nyota ya rubo anajja kwa restinga nzi nalaba ke jembe ngalitu de ku muntu ejembe niligoba kabaka ku mutwe ejembe niligoba chiwanuka ku mutwe ejembe niligobe mandwa endayazo na ku mutwe nenga kambwe nnyo kati oyina kuba mugezi nomanya tulide mu nyota yani kubanga tayinza kujja kugoba kiwanuka tayinza kujja kugoba mukasa nga tude mu nyota ngejembe ya kani chitinda wabula omanya bumanya nti ha alabika ya tulide mu nyota ya kiwanuka alabika tulide mu nyota ya sewa mala kale no kitegeeza ki amanyi gana amayambi ngati kidobu yinza obokwata okuwewa okubowa okusiba buli kimu kivuna tuwa bamuyita nanyini mpingu empingu ezo tazikomya kusiba febali ya mmere nemi oyoje ejimwetolodde nga wajirira najja asobola okugisibira ddala bulungi nnyo n'agiteeka ku mpingu paka ewa mukama wa bamutumye mu bufunzi tewaliiyo muzimu era ababadde bakikola munoonye yenkola endala omuzimu tegwamalangako buyinza nga tutegedde nti mwoyo nagwo gujja nga guli ku mpingu gujje gutandika okwogerera mu bbanga ekyo kikyamu omuzimu gwe mwoyo ate tutegedde ndi gwe mwoyo omuzimu bantu ate tutategedde ndi gwe mwoyo omuzimu bantu kitegeeza nti support strength amaanyi gonna gugalina mu muntu kakati ate kitegeeza tegusobola kuba na maanyi nga tegutudde ku muntu tegusobola kuba na maanyi nga teguzze mu bantu ekitegeeza nti obuyinza bw'omuzimu mutwe joba so obuyinza bw'omuzimu si bbanga nga tutegedde nti ebbanga lino lya mayembe yabaffe amayembe gali 7-7-7-7 ate omuzimu nagwo gujja mu kitundu kya jambi kubanga amayembe gali 7-7-7-7 galina amannya gaago agali gazeti lyoba agaateekebwawo so nga n'ekikondo gwe kyobanga n'oteeka ku kika tekituba mu kitundu kya jembe gali kubanga tulina ebikondo oba ebikondo n'amayembe gali 7-7-7-7 agakkirye bakka getumanya obulungi ennyo kitegeeza nti omuzimu senga gubanga gukyasobola okwogerera mu bbanga kitegeeza omuzimu ku kikaakyo gwe kayite gukwetaaga ate wagusobola okwogerera mu bbanga ebyago ne bigguka omuzimu okujjako nga guyogeredde mu bbanga nga gukuloosezza kye bayita okuloota okubonesebwa n'okwolesebwa nabyo nabisomesaako wabula senga tutandika okuteekateekawo embeera eno abantu mubagalidde mu kizikiza muleesa amayembe gammwe ate amayembe gatika okugamba nti gayisa omuzimu gwa kitange omugenzi kalema omuzimu gwogeredde mu bbanga ekyo kikyamu emizimu bagikolera mikolo bwebaba nga bagiteekako engembe gembe leka amayembe go gwagadidde omwana wa munno mu kizikiza amayembe gagende gajja eddagala ku muzimu ku butuulo bwe ku kifo we bamugalamiza bwe kamala okugyako eddagala kubanga ejjembe likisobola omuzimu guli bamuwanga sebukeera bakole omulimu gwagwo omuzimu gujje gutule ku mutwe gw'omuntu gwogere awo tunakola ebyo tugenda kuba tukoze ebirina ensa era ebigenda okwagazisa abantu kubanga abantu mwe mwenyini mwe mutukira mwindi box linagenda egindi ne banga omuzimu bagwese mutwe kitegeeza omuzimu okusobola okujja okwogera mu bbanga nga strength eyo oba amaanyi ago n'obuyinza okwogerera mu bbanga lwaki baguyita ku mutwe tegujja kiki ekikugaana okujja ku mutwe ngate kubanga kitegeeza okulese mu bbanga mukitundu ky'embuyaga kitegeeza nti mukitundu ky'embuyaga gusobola otuula ddala ku mutwe kati olina gamba nti omuzimu ogwo naye gwali guzeekewamu okubabuuzaako ne gutula ku mutwe gw'omuntu ena nti nedda wabula gye tugenda mu masabo bangamba baguyita mu bbanga naye nga mpulanga eddoboozi lya kitange erinyininyininyini olw'okuba nti obaze okutula mu nzikiza ofunye fiya kati ekitayogera kyonna gwe ogenda kulowooza nti ekitaawo akoze eki yeoba ejjajjaawo ayogedde so enkola y'emizimu okwogerera mu bbanga basawo bannange baweereza bannange bajjukanya bannange mwe n'abalungi tebisinga tulina okubalifaalinga nti abasomesa abalungi gye bali mubeebuuzeeko lubaala omutuufu gy'ali nabagamba nti waliwo lubaala omugeegeenye era zikusanze gwe ageegeenya lubaale kuba enki ogenda kufaanaye bakugeegeenye ng'otudde ku lukuusa oli mu kkomera naye ng'eno bakulaga ku nsi eriya bakugeegeenya nti gwe senkulu Kayondo naye nga te musajja ati oli ku njegerezo muki olwaleero kyokola enkya bajja kikkola olwaleero bw'otambula onoonya lubaale manyi nkya naye bajja kukunoonya mu mirembe leero bw'ogaba ekita ky'omwenge naye bajja kukikuwa ng'owummudde so tuba tukyali mu mbeera ey'okuteekateeka abantu n'okwagazisa abantu obujjajja
omwana omuzimu ewa tagulabangako kyokka bw'obuuza omuzimu ogwo ogwogeredde mu bbanga n'ogubuuza ebyebuziba tegubimanyi kakati ddala omuzimu guba gwogeredde mu bbanga kubanga oli omugamba nti kale ddayo omusawo oyo mugambe nti bweguba nga muzimu gwogeredde mu bbanga bagaddewo ng'amayembe gaguyise gaguleese kakati njagala ddeyo obuuza omuzimu ogwo jajja ani yakuzaala jajja mpaayo jajjaawo kitaawo ne bajajja b'abalala ompa obukojjaabo n'ebirala ogenda okwejjukiza omuzimu ate ogwogera mu bbanga gubadde gwogera mu bbanga amayembe nga gatandika kuteekawo kibeera kya bukambwe otubuuza ngaani totwesiga n'ebirala kati okukuba kwekangabiriza so omuzimu bwe gujja ne gutula ku mutwe nga tutegedde nti gwe mwoyo omuzimu ate oguzze mu baagwo bw'ogubuuza layini eri yaagwo gubeera gumanye bulungi nnyo tijajja gwani nze kalema jajja ani yakitaawo tiyalikanakula jajja ani jajjawo omulala nti yali yasoka kapa jajja jajja ani yali akuzaala nti mukyala wambogo baali bamita naggoma jajja ate obukojjaabo bwakitaawo kino gwe muzimu wabula bw'ogubuuza nga guli mu bbanga olw'okubanga musajja ate oba omaze okumera fiya tomanyi kikiddako oli mu mbeera yakizikiza ogenda okwejjuukiriza bwogezaako okubaako by'obuuza ebingi nga bakuteerawo engeri yo gamba nti obanyoomye oluusi endege bazikukubye mayembe gakulaze nti gakubye endege oluusi zikutaddeko ne damage tusiibudde omuzigulu atunyoomye ogo tekuba kunyooma tebaliiyo jjembe nga baalikola mu butuufu bwali obw'ensonga yoyinza bbuuza kibuuzo mukizikiza neyitakuddamu kituufu aga nti ekyobuuza kiri bwekitibwekitibwekiti kubanga ne tubeera mu mbeera yekizikiza nange ekizikiza akiira ku lubiri ennamagwa era amayembe ago munyumya negakusomesa nowulula ngu oyagadde nnyo n'olukiiko olw'ekizikiza jajja n'akunyonnyola naye nga mukyala eyo jajja omwana olukubuuzayo ekibuuzo kimu n'omera entondo mbuuza ngaani basenkulukikumidde abaana ku biggwa n'abeera ku biggwewo emyaka n'emyaka naaba ekyogo wamaye okunaaba ekyogo n'omugamba nti ojja kudda enkya badde enkya ate agwogiroolinda jajjawo yagambye kumala n'omwezi mulamba abantu bafiiridde obufumbo abantu bafiiridde emirimu kubanga ffe abasawo ffe tubaviiriddeko ebyo okubanga tubiyitamu eyambuuza ekibuuzo kino omusomo guno ngenda kugutulayo ku YouTube era mmanyi ogenda kugulaba mangu ddala tewaliiyo muzimu gwagabana buyinza kwogerera mu bbanga omuzimu tegwogerera mu ndege endege z'abasajja bali abatabaazi abambala mpale omuzimu bwe gukulungula emyaka ne bwe guba gufuuse omusange omusambwa emyaka bina n'okweyongerayo nabagamba omuzimu singa gutula ku mitwe egiwera etaano gusobola okuva mu nnyota y'obwomuzimu ne gudda mu nnyota y'obwomusambwa oba osobola okukola ekitundu ky'okufuuka omusambwa ng'okyali mulamu ku mwaliro guno ogwa kitinda mu bulamu buno obw'ensi obw'ennyama nakyo osobola okukolera ennyota eyo wabula omuzimu tuguleke nga gwe mwoyo omuzimu bantu ogulina okuweebwa ebyagwo oguzimbibwa ennyumba yaagwo era omuzimu tegwogerera muzikiza omuzimu gwogerera mu layiti omuzimu gwogerera mu kitangaala kubanga okigamba omuzimu kyatandikira ku mulembe mutangaavu oba kyatandika ku mirembe nga mirembe mitangaavu giweddewo mirembe mubereberye mirembe mizadde ng'abantu bamaze okuzaalirwa etuloka tufune abo abalya mmere nga nze abaafuulibwa mirembe gyabwe ne badda nga banoonya abaabwe babakolere era nga balaajana twalina ebyaffe mutuddizeewo ebyaffe kikyamu nnyo n'abalala mwenna abamu abalinza emisomo gyaffe mugiggyemu emisomo ate musomese abalala temukoze bubi mukoze bulungi kubanaffe gyammwe tugira bantu tufunamu emisomo tusomese abalala buli omu ayigira ku munne naye ababadde bayita emizimu nga mugira mu bbanga eyo abamuddeeyo ne mwekangabiza muganda tutajja kutegerera kiggwa kyaffe lubaala essomero lubaala essomero nabagamba olunaku lwolivayo gwe notegeeza nti gweolina mukasanga wesese ng'anya omwenga otujja kumanya nti lubaale waayawukana n'owange bwe tunaafaanana tumanye nti waliyo gwe alina kabaka owuwo nga kabaka bulamu nga asaba omwenge n'akwata ekibayabbya n'aginywa nja kumanya nti dakituufu owuwo ayawukana n'owange kabaka mukasa ng'akwata omwenge n'agunywa kabaka muleguza ngaayogera nga tebamubikise tebamubikiridde nja kumanya nti ddala mma kituufu jo gwe kyoyogerako lubaale waayawukana n'owange naye byenjogera lubaale owange n'owuwo byakola so tuleme kugamba bantu nti omuzimu gwe ejjembe ly'amaanyi nnyo lirina obuyinza obuyita omuzimu ku kika kikyamu nnyo era tekisobokera ddala emizimu gyegyewola bizikiza emizimu gyogerera mu kitangaala nsuubira nga gubadde omusomo gwaffe ku eyambuuza omuzimu gusobola okwogerera mu kindege tekisoboka omuzimu gusobola okwogerera mu bbanga tekisoboka okugyako nga guzze kukuloosa
kubanga bukukulosa ekitufu kubeera mu bbanga oba kusobola okujja n'ogaana naye jjajja wange ng'ali mu bbanga naye jjajja wange nga ali emitwetwe ebyo bisoboka wabula okwogerera mu bbanga nti eddoboozi zifuutuke bufuutusi nga toliraba nga gw'otunula teweebase tekisobokerako ddala omuzimu gulina kulinnya kujjoba ne tugubuuza ebyagwo nalina egi yaagwo ne tugubuuza n'ebya lubaale kubanga wansi mu buzaale ng'okola embaga y'omutiibwa wamala kyekifundikwa ky'obuzaale sibamala kyekifundikwa kya butonzi tosobola yadde okusamira lubaali nga tolina muzimu kubanga wava waggulu mu butonzi n'ojja mu buzaale ng'olina okutukiza olugendo lwo ng'olina okutukiza oguwa lulwo oteekeddwa oteekwa okuba nga omuzimu gulina okujja ku nviiri z'abalamuti ne bassenkulu nga nze n'abalala bafuulibwa tukola emikolo emizimu egyo obutagirwisa na magombe gisobole okudda mangu ku nviiri z'abalamu obuweereza obwo busigale nga bugenda mu maaso oba nga butojjera nga bwabaddewo ye omulya mmere mwebale nnyo mwebale ddala abeekuumire ku Kawo TV mugende mu maaso n'okulikinga okudownloadinga okusubscribinga kulikinga nakyo nakyo kyetaagisa vidiyo muzisyalingira abalala ate nabo babeeko kye bayiga oba omwoyo butudde mu bo nabo bwongere okubikkulirwa okusumulula n'okugiwa owoolyawo mu njegere tokoowa yonna gy'oyise ne bakukoonako ekigo ekimu tekirobera mwana kutambula ebiseera ebisinga oyinza okuba nga gy'oyise libadde essomero abasawo newankubadde abamu tuli balungi abamu tuli babi naye waakiri oyinza okuba ng'omubi oyo olina kyewayigirayo okwo olunaku lumu baagala nnyo mubeere bulungi muwuliriza wa Kwao Radio olina kye weebuuza ku buwanga bwo oba kuloga naye tumanyi lwaki bakuloga olina olutwe nga buli omu olunwe alusimba mu ggwe oyagala kudda ku lutindo lwa bajjajjaabo oba oyagala kumanya nakikwatagana ku lubaale wa kikaakyo na lwaki yagaana okutereera tukusaba weekuumire ku Kwao Radio entabiro y'amagezi okumanya n'okutegeera Kwao Radio enkuzi y'obwaŋŋana ennono kwa buli muntu.